Kabadde kasera kasanyu eri abasuubuzi b'omukatale ka Sentebali ku Dembe akamanyiddwa nga owino wano mu Kampala. Kidiridde omubaka omukyala ow'ekibuga Kampala n'agaanye Nabirah Sempala okujja mu katale kano n'ategeeza ng'ensimbi ezibasoloozebwamu ez'okubasengula mu katale bazimbewo akatale akaakalina bwe zimenya amateeka. Omubaka ono ekimwaliriza okujja mu katale kano kiddiridde okumanyisibwa nti abaddukanya akatale kano bagenda kubasengulawo batwalibwe mu kisenyi mu mwezi ogwokusatu n'abategeeza nti tebaddamu okusasula ennusu n'emu eri abakulembeze b'akatale akakulirwa Godfrey Kayongo Nkaja. Omubaka Nabirah olumaze okwogera bino byonna olwo abasuubuzi ne batandika okuyimba obuyimba obugamba nti akatale kaabwe tekajja kumenyebwa. Abasuubuzi ab'enjawulo bategeezezza nga obakooye obukulembeze bwa mukulu Kayongo obutali kokomo. Oluvannyuma omubaka agenze maaso n'okulambula akatale kano era nga buli obwedda waayita nga bamulaba ng'omuziraze okubanunula era ne bamuwana akatogo k'obummonde. Ibrahim Bweka yakusakidde eggulu ye lino ku Rabukedde TV.